Hello, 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 good friends. Abaana ba taata mwenna, ngamba kitaffe ali mu ggulu. Amanya n'eddoboozi nze wuya mu Nyende, ndi mukubi wa nnanga, anyumirwa ennyo hymns zino eza Church of Uganda kuba mwe nakulira. Kati nno olwaleero twagala tutunuulire amakulu agali mu luyimba Nalyoka, nenkusenga ggwe. 3:38. Nyimba ezo ndudde nga nziyimba okumala kati emyaka nga 45. Emyaka 40 ndowooza nali bwe natandikira okuzikuba. So I have an experience of 40 years playing these hymns. Kati n'ekintu bwekikola emirundi mingi kisigala mu mutwe ne kifuuka part of you. Naye olwaleero waliyo amakulu agavuddeyo. Gavuganyawo mu kitundu ekyokubiri ekigamba nti Yampita, nenditegeera eddoboozi lye nga lya Yesu. Kale nno nze nkolaganyeko n'abasumba abawera ab'omu Church of Uganda, ab'omu kanisa zino ze twayitanga ez'ebiwempe. Mu Church of Uganda sasangayo mpisa ey'ebisiyaga, naye bwe ngenda mu chachi zino endala ez'abalokole manyi bali bakuba ekidongo. Kati ate nange nga bwondaba nyumirwa nnyo music, ngenzeyo njigeku bakuba ebidongo bino. Hymns zino zirabika zimbowa, bazimba mu ngeri ya kikadde. Ne muvubuka nga bw'obiira obiira oli curious, you know, kama kiki ekiriyo kangende ntisitinge. Of course bw'otuuka kati bw'obeera musician bonna w'otuuka ne bakulaba bakuwa buwinnanga, kubanga bakubi bennanga batera kubeera batono tewabwe. Kati munange natutandika enkolagana yaffe n'omusumba omu gwe sijja kwogera linnya, musajja wa maanyi. Bantu kyo tugenze. Kati lumu nga jja nkyalira mu kazigo kange nga neeyambulira. Kakati yayi of course yali yanteekateeka dda, process by process. Kati awo yali process eddako yeyambudde. Kyentunula bwenti netunuulira ekintu ng'agamba yagala kiteeka mabega wange, ngamba ekintu kino kyonna kyonna kigere mabega wange. Bwe nali neebuuza mu kaseera ako ne mpulira eddoboozi erimpita, kyenva amakulu agali mu luyimba luno nti Yampita, nenditegeera eddoboozi lye nga lya Yesu. Yampita, nenditegeera eddoboozi lye nga lya Yesu. Naye njagala otegeera amakulu agali mu kintu kino nti nze nali ngenze wa musumba. Omusumba omufu, genda osome Yokaana 10:10. Ndoza Yokaana 10 chapter 10 bwayogera ku Good Shepherd. Kati ngenze wa musumba, omusumba ayagala kundya bisiyaga. Kakati omusumba omulungi Yesu bwe yampita, eddoboozi lye nalitegeera. Naye naŋŋamba ne kino, saagala weekanga ennyo, seka busesi. Tulabanga kintu kifaanana nga ekyo. Manyi bw'oseka, binaseka omusajja kyamusanyalaza. Nalabika nti musiru, kati kusawo yonzeza mugezi. Kati kamba kubira oluyimba Nalyoka, nenkusenga ggwe, otegeere wa essanyu lye ndijja. Banange njagala obategeeza ekintu kino abantu bakizanyisa, naye temulimu kalungi konna, temuli kalungi konna. Kubanga nze sakkiriza kunyingira kuba ekintu nakitya nga kinene. Musajja munne bwakugirayo ekintu nga kinene teweekanga, ate ayagala kiteeka mabega weekanga. Naye nafuna kye bayita PTSD, post traumatic stress disorder. Era oyo anteganyiza ebbanga ddene nnyo. Kati bwe ndaba abazanyira ku kintu kino nga basibo batuuka ne ku leveri y'okuyingira emabega, matulira bwe nti ne mbasaasira, neekanga nnyo, ne ngamba kati Mukama ankoze ntya, nga ggwe wandokola. Eddoboozi lyo nompita, ne nditegeera. Abantu bano mbayita ntya ne bategeera? Abaho omukisa, nga muwuliriza.